Banga tutwale omwana w'abanje ono e Makka byonna bijja kuggwa insha Allah. N'olunaku olwali Hajjati Namukwaya nkwebaza ebintu biringa bitaano. Ekisooka nkwebaza okuba n'omutima omulungi. Abayimbi bangi nnyo, abantu bangi nnyo betulaba mu duniya, basiraamu bangi nnyo, nammwe abatulaba n'abatuwuliriza, emitima gyammwe si mirungi, abamu tibaagaliza ku mutima. Naye olina omutima ogwagaliza, olina omutima ogwagala, ate olina omutima ogwagaliza. Ekyo nkikwebaliza era nsaba Allah akikuweemu empeera. Ekirala, oli mukyala mugabi, ekyo kyeraze olunaku olwaleero. Yani kakati abantu bakyaliwo, bazze obasaddaakire mu mwezi ogwa Ramadan. Bwe ntuusa wanina ekigambo kye nkugambye Hajjati Hajjati Namukwaya nti nno otebye, kubanga tuli mu kiro ekyayirimu omusanvu ekya Ramadan. Ekiro kino kye kirimu ekiro ekya Lailatul Qadr. Allah subhanahu wataala waagera kati ayagala byonna byonna ebirungi, Allah subhanahu wataala abikuwa mu kiro kino ekya Lailatul Qadr. Ekiro kimu omulimu gw'okwera mu kiro kino ekya Lailatul Qadr gwenkanankana ng'omulimu gw'okoze emyaka 84 n'emyezi 3. Allah yali ayogera mu Qur'an yagamba inna anzalnahu fi lailatil qadr, mazima twassa Qur'an mu kiro ekya Lailatul Qadr. Allah n'abuuza wama adraka ma lailatul qadr, ekiro kya Lailatul Qadr kyeki? Abamu balowooza abali e Lailatul Qadr muntu, Lailatul Qadr kibunoomu, Lailatul Qadr ensi ekyuka nedda. Allah ategeeza n'agamba Lailatul Qadr, ekiro kimu ekya Lailatul Qadr bw'okoleramu omulimu gwonna nga mulungi, khayru min alfi shahr, businga emyezi 10. Bw'oba ogasa emyezi 10 gy'emyaka 83 gy'emyaka 83 n'emyezi emeka 40. Wemulaba enkya nga Spice Diana yeeyongeddeko kubanga munene muzito tasabiriza. Allah yamuwa yevuga ebidduka mubiraba rengirova mulaba akyuse eno ava ku eno. Leero kati bano bano abakuleetako amalala, abakuleetako amalala, abakusookooza, abakusookooza ogenda bayitako kaakati oba bagenda kwogera ki? Kati Lailatul Qadr oteeyo ne bamaseeka ffenna otuleese. Tusaba Allah Spice akusiime olunaku olwaleero ky'okoze. Osiibuludde abantu olunaku lwe yasooka okulaba nga Spice Diana olwaliira omuto owansi, nimpulira ngu ntuuse ku mutima. Spice Diana ye mukyala yekka omuyimbi ayavaayo okulwanirira abantu ab'owansi bamulekwa. Spice Diana emabega ayina bamulekwa bakwata ku mukono bakateeyamba, ffe tutya bazonto bazolo. Spice Diana yagenda n'ayamba abo abantu balowooza bagwamu essuubi, n'agenda eri abantu abatawulira, abantu abatoogera, abaamenyeka, abatunulamu abaagala, n'agamba waayo nze kanyimirire nabo emikisa nabo bayina blessings okuva wa Allah subhanahu wataala. Spice Diana yayimira ne bannamwandu, Allahu akbar, namwandu abaafiirwako babba baabwe. Era njagala ntegeeza abasajja mmwe abali wano n'abatulaba, muyambe bannamwandu abo mubawase kubanga baliko empeera nnyingi nnyo. Bannamwandu mbayambe mubawase, baliko empeera nnyingi nnyo. Naye owa Spice kakati temujja, Allah subhanahu wataala amaze omusitula, alina okufuna kilaasi, buli kimu kilaasi. Enyuma mugira aba Spice gy'asulamu first kilaasi, emmotoka gye mula first kilaasi. Era Spice Diana akusabira dduwa, n'ennyonyi w'oba otambula tambulira mu first kilaasi, tuweerumya. Leka bano bawalalala batambulire mu ikonomi, mu business kilaasi, gobeere nga wabayiseeko first kilaasi. Spice nkwebaza ate n'okwagala obusiraamu n'abasiraamu, ate nkwebaza n'okwagala baseeka omuli Seeka Zubadu nkereye, yes omuli nange nkereye, naye mbadde nina emirimu emitongole. Ennaku zino ze tulimu abawalimu tuli bize, abawalimu final touch, naffe ye sizoni yaffe. Nga Spice Diana nga omumanyi ebyammwe osobola okuba ne shedini oba ne shedini ng'egoyina hit sisita yaffe ya hit. Tuli ku masavu, ku masavu tuva ku masavu tugenda ku masavu. Waalaikum salaamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bulijjo oyagala nnyo okusinkana Spice Diana sawe akuli kumpi, alhamdulillah osobola omukwatako omuwulire otya? Osobola omukwatako, osobola omufiiringa banaye Spice. Spice gwenda ba yennyini ku mitimbagano ku masimu yeye, wallahi Spice alabika bulungi banaye, she look marvelous, atagalas balibalingas Spice awunya bulungi. Oh my God.
space ayambala bulungi labotwala laba kanyindo laba kasusu laba kaviri wana tugamba masha Allah masha Allah space Diana masha Allah naam Okumuwasa we musawa mukwano na agana zina tabune wakiriza namba alhamdulillah Era mpulaninga kumuletera eri emmotoka gy'otegedde Barobasi kubanga emmotoka zonna no kirasi emmotoka zonna ziina tuyinamu wammotoka ngeyo eyange gye nnyiddemu eseerera Mark X tuyinamu Barobasi zina emmotoka esalage zalina okutambuliramu Seka yele sobo mzigo mubi American height Ochogena kocha msajja yele sembitiza Alhamdulillah. So, in some cases, this is a camera. What are you all about? I'm going to go to the house. Yerondere sharia za yagala ezagenda okwambala kuyini spice ajja kuba mulalamu wanja ulumu mashaallah so far akizidi satu yokuna no sina akisatu akona eh seka awe tokusaga kusinda wagamba Saga la kwanto hindo vocho chimugamba ne wagamba mbo singa kusaba mahali Singa kusaba mahali bizini la ujagamuwa Ira ma njo chogede Ono mumu manye Yes Asaba mahali Makis tegedi la Asaba mahali Spicy amahali ahino gasaba nga kuliko tatawe nga wali awo kuliko na abajulizi mulinde tujaba uliro lunaku nga tutwala spicy inshallah era spicy nga tutandika butandise bya spicy twagala tugendeko out ya fe twagala tutambuleko tugendeko kukaba twala kukaba wali wejiri Shafiki Shafiki I love you fabai koyo ye mkama wana Fiki fabai ka ye mito man era Fiki fabai ka ensonga zange yazitambuza wepitamu Alhamdulillah.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم بارك في سبيس ديانا اللهم ارزق سبيس ديانا اللهم اجفن سبيس ديانا اللهم ارزق سبيس ديانا اي الله سبحانه وتعالى بسبب ابو سبيس ديانا هجانا مقوايا اللهم سيمي كشاكو زورنا قرواني اقسم رابع تقولنا اللهم سيمي بياكل الدب وانغالي الله ساسري بكاتبه سبيدنا الله ساسري مامو الله ساسري تاتاو الله ساسري بنا أبالي مريفيو وكوي رامبو توكا ولنا قرواني الله تيكم بركة من نبي فولا أكونجيرا مكام كوانا غن مرون جاكا كوميري أكونجيرا مكان هذا سينغا وانو ناتو جينا كسيبا كوزيبا كنيانجا أدينا كنجا كوزيبا كنيانجا سبيدنا الله سبحانه وتعالى سبيدنا الله سبحانه وتعالى أمتي أمغاقا وزي أمتو علي مكان مدينة Among it is said, spread for Zina, the Allah's Kumir. Allah Kumir is said in Yidinu, Halala, Mubayiban, Mubaraka, Spice Diana, Xavier Dua, Allah Kutase Kuba Nukuban, Abebe Gam, Abamogi, Abebe Gam, and Tadi Runji, Allah Subhanahu wa Ta'ala Kutase for Allah, Abaruku, Banga Industry of Munamabaru, Allah Batase Kabaru, Allah Kutase Kabaki Cheese. Allah kutaseko abinsarwa Allah kutaseko abatemu akutasubenje Allah akutasendwe Allah akonga yongero kusitula madala Allah Allah subhanahu wa ta'ala akuwe miksa atekum kusambula atekum kusambye mugaza atekum kusambaka atekum kusambichukacho atekum kusambubantu atekum kusambipwano jo atekum kusambinganda zo Allah subhanahu wa ta'ala utamlo utamzo bilwa miksa Allah kumbe
Allah kuma Spice Diana. Ai Allah kuma muzana wo Spice Diana. Mukuma mongero obulamu bulungi ya Allah. Mutase byonna ebyo bisolo mutuukako. Ai Allah subhanahu wa ta'ala. Kirize dwaje mpade Spice. Omubiri kalungi konna. Na buli ali wano amuminisizaako Allah mwaka lungi konna. Nanga ali mu dunia ali mu duweno. Kye musabiddeko ebirungi Allah abimpe Spice Diana. Spice Diana. Spice Diana. Allah kwe hayatan tayyiba. Allah kwe bulamu bulungi wa jannat firdausi. Spice Allah mwe jana. Amen. Akayimba. Spice Diana. Akayimba. Yagamba gabane kubizike. Agaba sente. Yate nzali se sente. Mina mwa sente. Soko moche. Mputu mwini musente na. Sorry.